Obadewo kulange mokwa no gwange. It's why I sing happy birthday Salima, happy birthday to you, happy birthday dear Salima, happy birthday to you. Abachala always bagamba lwefuna omusajja alina future bino byokola ki? Wetegereza abasajja bemwagala, abasajja abakazi baagala nnyo abasajja abalina amaanyi mu kisembo okusinga ebikola mu nsawo. Obadewo kulange mokwa. Carlton Music nze lujja era nga wenjogerera tuli ku birthday celebration eya mwana muwala Salma Lukwago. Ono omukozi wa TV era nga aweereza ku Star TV. Mu mbeera weti batuse abawala abanyirira asako n'abasajja abakolamu abalina ssente zaabwe okulaba nti omukolo guno bagufuula ogw'enjawulo. Kyejagala okuba nga nkutegeeza nti entegeka yo nnungi, ebyokulya weebiri, ebyokunywa weebiri, kweroboza bweroboza. So mu mbeera wetyo nange ne blood wange Kapere mpola mpola tugenda tusemberera omukolo. Abagagga njagala bategeeza weebali nnyo, naffe ababulijjo weetuli okulaba nti tutambula ne blood waffe that is Salma Lukwago mu mbeera efaananako wetyo. MC Mariachi naye mu kizimbe waali mpola mpola okulaba nti ate ensonga azikwasaganya, naye nga njagala bategeeza nti Kapere it is my surprise nze ayise naye birthday girl tamusuubira ku lunaku luno, naye nga Kapere yaŋambye nti wobanga opostinze birthday ya kyaliwo gwokola naye ku TV why not ngenda kubanga ate mpitirawo mpola mpola mu surprising because nange wembeere waka we mutunulira ku TV andabikira bulungi nnyo. Then side ya Mariachi tuli yet to find out ataani ku mikwano gya Salma Lukwago eyasobodde okubeera nga ate invitinga MC Mariachi okulaba nti naye abeera mu kifo kino. Byonna ogenda kubanga obifuna mu nteekateeka n'engeri gye tugenda okuba nga tukutemera ebifaananyi bino, naye nga abamu ku mikwano gya Salma Lukwago kuli Prosi Nakazibwe waali nnyo, Edith waali nnyo, emikwano mingi nnyo sijja kumenya onobooli, naye nga bonna weebali nnyo mu kifo kino okulaba nti ekintu kitambula. Kapere azannyumiza ekiboozi engeri gy'agenda okuba nga asalako blood wange Salma Lukwago, naye nga byonna mugenda kuba nga mubyerabirako. Action packed ng'omusajja ayambadde suuti ye. Musajja wadde omukolo ekitiibwa, Kapere wadde omukolo guno ekitiibwa ebitagambika. Tuli powered by Sozo Properties. Sozo Properties bagula ebintu ebikozeko ebyomu nnyumba, saloon, gym, kalonda yenna agwa mu kkoweero nga bikyali mu mbeera nnungi. Bakubireko essaawa eno yennyini oba genda ekireka Kamuli Road abagule nnyo babeere nga tebakuyamba mu nsonga ezo. Awo wennyini nkwanjulu y'Abakasamitala Kagwa and Logistic Company. Bano kye basinga okuba nga bategeera kusaabaza ebintu okubijja China nga babitwala e Uganda oba okubijja mu Uganda okubitwala e China mu nnaku 3 ku 5. Offices zaabwe ne bwe ziba nzigale mu muggalo guno osobola okuba nga bakubira ku simu zaabwe ennamba y'e China saako ennamba y'omu Uganda. Kato Akura Construction bano banakinkumu kukola plan z'amayumba, ennyumba yonna ey'ekirooto kyo basobola okuba nga bagikolera plan ne bagikuzimbira ne bagikolera finishing saako n'okukolera toilet oba septic tank ey'omulembe guno gye bayita biodigester. So mu mbeera wetyo tewunya ya ssente ntono nnyo bakubireko ku nnamba ez'olabaawo oba genda Nalukulondo ku offices zaabwe mu mbeera efaananako bwetyo. Mu mbeera y'emu Ziwan Sons bano ba suppliers b'ebikozesebwa mu kisenge okuli towel, duvet, bed cover, pillowcases, bed sheets, byonna osobola okuba nga obanoonya ku Mukwano Arcade saako n'ennamba z'essimu eziri awansi. Mariam Massa mukyala muyimbi mukyala muzadde, ensonga z'abaana azitegeera nnyo. Genda ku YouTube Mariam for Children, genda ku Facebook Mariam Music, ate era naye obeere nga omuwagira mu nsonga ezifaananako bwe zityo. Okay, kambanguye mu mbeera eno tubeere nga ate twegatta ku mukolo naye nga Kapere yankulembedde mu maaso. Zebuli chimu sengana muntu sesika
mukoze byonna. Omuzungu agamba kongula, Omuganda agamba atyawo. Happy birthday to Baluzungu abadde tina kamanya. Omuganda agamba, Omuzungu agamba kongula, ate Omuganda amazaalibwa amalungi mubere creative. Hi. My God, Kongs. Say hi to daddy. God. Kakole mukachuse muka. Sibule ko. Bimukakule kubalo bw'amaanyi. Abakyala olwozimba kamba lwefuna omusajja alina future bino byokola ki? Wetegereza abasajja bemwagala, abasajja abakazi baagala nnyo abasajja abalina amaanyi mu kisembo okusinga ebikolwa mu nsawo. Beera n'omusajja nga wali mu mukwano wa ddakiika nnya naye nga wakwata mu nsawo wa mwaka mulamba. Naki? Tukola nabagamba nti eno figa yeeriko. Omulaba talina lubuto shepu kyekyo. Naye n'oba n'omukazi olubuto ng'alinga alanga okukula. Gasiya buki? Umukumire kalulu akamba ndi happy birthday! Musinga nga nekuzola mwana ategeerekeka. Singa abaddeko obulimu tuwandikoledde wano mukolo. Naye engeri gye yalungiwa naawe omulese mu bantu. Naye alina endali. Omukumira ssimu happy birthday! Naye omwana nyiri omulaga abaki? Era twebaza abakaka abali wano. Omukulu Kasumba Ape Boys Tata mwebale nnyo mwebalire ddala. Omukulu Roni Kigabane mukoddemu wange ate mukwano gwange mukama wange taata weebale. Omukulu Peter Serembo w'Oluganda American IT yekka yambadde essaati erabika mu bantu. Omuli tabula. Musuubiza ekirabo kasafunako muloko dawuni bakomediani ngena muwa ekirabo ki. Naye nga tuli baki? Ayagala mmuwe mpola. Mugole emitwalo ebiri njiwe omugole waliwo agiina mugole mpe emitwalo ebiri njiwe omukyala. Itambwangu emitwalo kola 5 kubanga mukyalawo. Nze kugambye weebale taata ndi bubi. Obugalo bw'amaanyi nnyo. Kambuze omugole nzitwale oba nzikuwe. Gira musirike mboza mugole lwaki omukulu obwama kuba okimanyi tuli myaka egira tetukola ki tetukola naawe okimanyi kitwala osanze mwana we yabula abonaabona oba kweta ogimulekera oba ogitwala kakkana ajati wefuge mama bebi nkoleta nsitwale oba tugabane Omuzeyi wajula Edetano mie Yongele mitwale eja na senti teyatomera Umuwa bukalonga ajireta Mugale wa mawe wale myo Mkusabila mukama kuwa muksa Mufumbo bwo kutelele Ozala abana abalongo babe bakajanja Kuli uzango kuba Dabolo ategele basula nnyo yagwa ku quality bayita olulyo naki zemba simu desikadde ndimanja kikutuka kale sajja waliwo omulala aleeta olwasa balama amagezi etaano giriwano olukumi lulaana etaano kiina kuba ebiri oli wa ggwanga ki bakweyise kuba mukole kirabo endibu owa ekakkana abatasonze mutamira mangu tundalamu tuyanzege abalala futukola olwo mugole guma bannange tuyanzege ite webale nnyo thank you very much mukama akuwa omukisa kwezi amanya g'oggwanga wangi dadi yani amanya ge Salma bannange omuntu atumazeeko omutami gwatufugidde ekizibu lubale wamanywa tonto kuwadde bbira otufugidde ekyokola kati esaawa zino ngenda kubanyaniriza omusajja ow'amaanyi omusajja ow'ekyama nga sinaba muleta mulowooza ani ajja muteebereze wangi
mama nkulamusiza okuva ku Papa TV. Abasoka bokka be balina TV ng'ate abasoka nenge eri mu Buganda. Baneebire eggwanga lyaffe. TV yennyini abasoka gikola ng'ate babawawe ne bajja e Kampala. Abafunamu omukazi. Kwata abasoka balidde simuganaizi. Ate TV eri mu Buganda kyokka y'abasoka. Era bamubuuliza eri Papa TV akola Papa TV eri Kampala. The first time I met you, I thank you, Remy Kwano, Wanyanjulira, and they became family to me. Abasinga bayita baganda bange, whereby I really mean it. Kundaza abantu bangi nnyo ate era ne bano bonna abali wano because of you. I thank you for that. I thank you abasinga alizogamba yandibadde asonda sente zino n'agulamu ettaka naye osazeewo okukolera akabaga kano akamazaalibwa okunsanyusa okundaga abantu n'abantu bonna okujja ku lulo webale kubeera musajja mulungi webale kubeera musajja mukozi webale kubeera ekyo kyenneegomba era kyempagombako ebiseera ebisinga. So I want you to know that in front of everyone, my family, my friends, everyone. And I mean it from the bottom of my heart. I love you so much, and I want to thank you in a really special way. Thank you so much. My love, thank you so much. Pagalanyo, and I'll always be by your side. I'll back you up and everything. Rimbera Yona, I'll always be there. You never made a mistake. That is one thing I can assure you. You've never made a mistake. Pagala nyonyo dala. Yona ne Dolina. Yeah, that's all I can say to you right now. May the good Lord always protect and bless in everything that you do. Happy birthday, Salima. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Salima. Happy birthday